Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amanya nze Ali Kirima, nze nali producer wa Segawa nga mukwatira video mu kitongole ekiyitibwa Kabison Films. Olwaleero nayo Kabison Films ku mukuto gwa YouTube ya simula byonna kubanze yalina nnyiniyo. Ate nali DJ nga mpitibwa DJ Kerix. Era nabyo nabisangula. Nina video libraries mu Eastern Uganda. Zonna zenwanyisa zonna ziberenga zisaanawo era zasaanawo. Okujjako waliwo bannanyinizo abaaziriko nga bo baalinga bakozi ne baziremere kati nze nemba nga nkivuddemu. Naliko omubuulizi nga nsomesa ne Bible study mu kanisa, nali driver mu kanisa, nali akola ku social media platforms ez'ekkanisa, nali trainer wa dance, bingi binali naye enja eyo saaginywako. Era saali mutamiivu, nali mutegeevu kubadda. Segawa no nga tunawatuka ku Segawa. Gwe ki ekikuleetera okulabika nti olaba nti obusiraamu ly'eddiini ly'olina okuddamu ng'omaze okola ebintu byonna byonna oba ali musiraamu? Nedda saali musiraamu, ewaffe twazaalibwa tuli Balejumaaliya. Balejumaaliya y'eddiini yava mu Bukatuliki naye ng'esibuka Kenya mu Bajaluwo. Ekitundu bakiyita Ndoya. Negenda paka Kisumu, Siaya, Eldoret n'ebitundu ebirala wano mu Uganda nejja era na wano mu Kampala mweri. Balejumaaliya be balina enzikiriza egamba nti tulina ne Yesu omuddugavu ne Maria omuddugavu era baafa ne babaziika eyo. Kati gwe omu ku abo baali bakkiriza nti mulina Yesu omuddugavu? Nga mu kuzaalibwa kyekyo kye nasangawo. Naye mu kukula awo mu secondary ngenda ogenda ku ssomero senior 2 mwaka gwa 2006 ne ntandika okuzuulako ebintu ebimu mu Bayibuli nga ndaba tekijja kuba twali tusinza na bifaananyi. Kakati ne ndokoka mwaka gwa 2007 nga ndi mu senior 3 Elumino High e Busia. Kati awo nembeera omulokole paka 2018 we nalekeddeawo okusaba nga ndaba ebintu ebikwatagana ne nsiramuka 2019. Biki ebyali bitakwatagana bye wasinzirako ennyo okulaba? Ebisinga ebyali tebikwatagana bingi ddala tetusobola na bimalayo kati naye akatonotono nze nali mugezi nga nina ebibuuzo byembuuza abasumba naye nga tebasaba byanukula. Era nga bw'omubuuza ng'akugamba tolina Mwoyo Mutukuvu wetaaga osabe osiibe. Naye ng'era bwe nsaba n'ensiiba nkimanyi bulungi nti ekya Mwoyo Mutukuvu nga tukitadde wali. Singa Allah yayagala abantu balungamire ku Mwoyo Mutukuvu teyandisindise bitabo. Kati nze natunuuliranga ekitabo Bayibuli mu kutegeera kwange n'okusoma nga bwe mbigattagatta mulimu verses zitakwatagana n'endala. Kyampaliriza okutandika okola research ku Busiraamu. Obusiraamu ntandika obukola research lwaki? Olw'ensonga lwali lunaku lumu nga tuli mu kanisa. Omusumba waffe yali mukyala n'asomesa n'agamba olw'ensonga yasomesa bingi naye nga nsala yagamba nti olw'ensonga eyo therefore Jesus God is full man full God. N'agamba Yesu Kristo omuntu kennyini awedde ate era ye kennyini ye Katonda. Full man full God. Ne ngamba kati nze neneeteekamu ekiti ekigamba nti nga nkyali muto mu kumanya. Nentandikirawo okutakula ebitabo. Natakula ebitabo wallahi sisangangayo kintu kyonna nga Yesu yali akyogedde nga kimusembeza okubeera Katonda. Ate era bwe neetegereza ebitabo qualities ezikola Katonda yaani teziri ku Yesu. Kati nenkimanya bulungi kuba nze nali musomi nga njagala nnyo Yesu paka n'olwaleero alayhi salaam mwagala nnyo. Bw'osoma ebigambo bye nga weetegereza bibye nga tofuddeeyo ku bya pasita bya seeka byani nga weetegereza bya Yesu otegeera omulamu ogwamuleeta na kiki kye yajja okukola. Ebyo wali obikolanga n'endongo gikuba okyali DJ? Anti kati ffe eri mu kukristaayo endongo tebagikubiriza nti mbi kuba nze ne pasita wange kennyini mu kyaki mwe nali nsabira mwennyini twakubanga ebidongo ng'okuba ebidongo kuba kati abayaaye baleeta ebidongo nga birina mu like byagala kubeera bya gospel naye nga abayaaye abo bennyini ate bayimba neza love. Kati ffe ewaffe baalinga tebasosolanga waliyo n'olunaku lubeeranga lwa 6 ne bagamba muteekereko abaana bali muki kubanga kanisa yali ku ssomero kati bagamba nti abaana bali ku pate yaabwe ey'okusiibula essomero musobola obbateekeramu kirikite kiryoke ne bazina. Kati nga eri mu bukulisaayo tewaliyo okusoma kw'amaanyi ku kye bayita music okumanya nti oba mubi oba si mubi. Bo ebintu ebimu tebabirabamu nti kiri awo bakirowoozeeko nnyo. Ekyo kati okizuula muli wali ekirowoozo kye wasooka okulabika nti ofuna ate kumenyawo bizinesi z'obadde nazo okumanya oluvannyuma lw'okurealizinga nti eddiini ly'obadde ogoberera si ly'olina obbeeramu nga eddiini erijja okukolera eddungi ly'eddiini lya Obuyisiraamu. So lwaki
ate wasalawo okulwanyisa library ze wateekawo n'okulwanyisa YouTube channel ze wali olina nga wali osobola ozirekera abantu abalala ne bazikozesa kuba gwe wali tokyabyetaaga akaseera ako lwaki oba n'ettima eryo libeera ttima ekirifuula okuba ettima esaidi kiringa bonoga nti omubbi bw'abazze okutemula omuntu nga bazze okubba singa nanyini nyumba eno gye bazze okubba singa yerwanako natta omubbi abaana b'omubbi bagamba omusajja ng'abadde wattimase omubbi so nga ate esaidi eno tugamba musajja abadde muzira yerwanyeeko n'akola kinaataasa emaali ye kati ekyokubeera nti nina ettima kisinzira ani ayogera kati ayogera gwe tokimanyi nti ne shaitani sitaani bwe tuba tusinza Katonda yatulaba nti ffe tuli babi naye ekituufu kiri nti ani alamula kuba ffe ng'abantu tulina ebintu bye tulaba omuntu asobola okuba awulirira emirembe mu kunywa enjaga oli awulirira emirembe mu kubba oli awulirira naye abaffe atutwala omukulembeze ye kiki kyayagala kati bwe tuba tuze mu ye kiki kyayagala nagenda okulabanga ekyo kye nina okukola olw'ensonga eno wammanga bwe nali sinaba kusiramuka kyantwalira emyezi ndowooza gisooka mu 10 kuba natandika okuwuliza Qur'an ya Sheikh Ismail Sulaiman Nkata eya audio jukira nalina library ate nga ebintu bwobeera ne library oba otunda ebintu bingi ennyimba z'Abachina busiraamu kati nga n'abasiraamu nina ebintu byabwe byentunda irimu naye nga ne mu Ramadani nga tuteekako irimu yo neeyogerera ku loudspeaker naye nga owulira tebikuyingira olw'ensonga nti ofaananako ng'Omuganda atunda engoye z'Abaki ez'Abakaramoja ng'osobola okwepimamu naye nga totaddeyo niya nti nyambala ennyume kati ng'era omala n'okijjamu n'okiteeka wali naye lumu oluvannyuma lw'okwezuula nti kirabika n'ebintu byesimanyi Yesu afuuka atya Katonda kati ne ntandika okuwulirizanga ne Qur'an nga nteekayo okutegeera kati omwo mwenzuulira nti ekyo si kituufu kati mu maaso eyo okuwuliza Qur'an kuba Qur'an nagiwuliriza yonna n'engimalako yonna okuva ku Al-Fatiha paka ku Naasi nga njiwulira ya Luganda yonna n'engimalako kyantwalira okuva mu mwezi ogw'omukaaga 2018 paka mu mwezi ogwokusatu 2019 nga mpuliriza Qur'an sebo mpanvu akati we nasangira aya eno kati nakagitegeero gisoma mu Luwarabu eri mu sura ya Luqman sura ya 3 aya ya 6 Allah yagamba nti a'udhu billahi minash shaitani rajim wa minan nas man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabilillah bighairi ilmi wa yattahidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin Allah yagamba nti mu bantu mulimu abagula emboozi bagulamu ebintu ebigayaaza emboozi egayaaza talina makulu emboozi eno nga ekubuza awatali kusinzira kumanya nebuza abantu ne bajja kkubo lya Katonda abo n'abasuubiza ebibonerezo ebyawansi mu surati Isira'i sura ya 17 ayo okutandikira ku 61 paka ku 65 Allah yali atunyumiza story ya Ibilisi shaitani bwe yali ayogerezaganya ne Allah ng'agenda kugenda kunsaabuza abanadamu mwe muli ekigamba nti Allah ng'aginyigide nagamba genda obuze buli ena gw'oyagala ng'okosa eddoboozi lyo ery'omwambuka kati bwe neetegerezanga ku nsi kuno amaloboozi galiko ga mirundi ebiri wali eriyita abantu eri Katonda ne wabeera eriyita abantu okugenda okwonoona kati bwe neetegereza bulungi ne ngenda mu kwebuuzaako mu kugugo bwe nti nga noonya basheekhe mu luzungu ngendo kirabanga bavumirira music bikomedi ebigayaaza bifilimu ebitalina makulu ebyobuseego kati aya endala gye neerabidde mwe muli ekigambo kye nawuliranga Allah agamba nti mulimu abaddu bange abalungi be nawe ssente mu mbeera ennungi naye ng'essente ezo bo baziteeka mu bintu ate ebikola ki ebityobole ebitalina makulu nga bibayingiza omuliro kati nagenda okwetegereza nga oseba okubeera DJ gw'obeera oseesaamu ali abantu bwe bazina bwe banywa bwe benda bwe bakola ki bwe baba okweyigiriza okusala enviiri bino simanya bikola by'abaami ku baami bakyala ku bakyala okweyambula okutambula buli kimu kizze nga kiva ku music era wano mu Uganda twali twambala bulungi abaana baffe bali bambala bulungi naye yali omukyala ayitibwa Shala Mwala eyayimba oluyimba che unapenda vyeso bwe yajja wano mu Uganda la ilaha illallah abantu bonna ne bakopa embeera y'okwambala kati mu bufunze nagenda okulaba nga nze ndi omu kwabo abaseesaamu enku emeeri etambule kitegeeza nti ekiziki tekijja kunyuma okujjako nga nange enkoze eki nga nange nsesezaamu nenyongeramu beat ate wali mu videography nga tumanyi n'okugamba abawala nti yambala bulungi kati nyenya akabina kati kwata ono kati kati nga ogenda okulaba nga tebisobola kumaakinga na kino kyozudde nti omuntu alina kulongoosa agenda tuka mu ntaana nga mulongoofu okay eriyo ng'egyogeddeko egamba nti abamu baba ne ssente
ne bazikozesa ebintu ebitagasa ebintu ebitazimba ne bazoonoona mu mbeera eyo mbadde nsaba nti omuyimbi saa zino omuyimbi waba n'akasente nga tomanyi gye yakajja naye ng'omanyi nti gundi muyimbi sijja kuwa example ya muntu yenna nakwata emiliyoni 2 oba nakwata emiliyoni 3 n'agamba Sheikh nkuleetedde sente zizino tuzimba omuzigiti sente ezo zibalote esente ezo sijja kwogera nnyo kubanga eyo bagiyita fatwa ekyo bakiyita busiraamu bulamula butya ku kino sisobola kwanukula fatwa eyo kuba sinatuuka kubeera mumanyi kulamula sente ezivudde eri eno zikola ki naye waliwo wezituuka ne zikozesebwa waliwo wezituuka nga tezeetaagisa okusinziira ku mbeera eryo basheekha abamanyi bwe basobola okubanga balamula okusinziira ku bitabo era nze bukyanga nsiramu kaka nakamala emyaka 2 n'emyezi ndowooza gigenda mu 6 kati kiba kitegeeza nti nina irimu omulala gwe sinaba kutuukako obusiraamu wakabumala mu myaka emeka myaka 2 nasiramuka mwezi gwa 2019 kati wano tuli mu mwezi gwa 9 kitegeeza nti wakayitawo emyaka 2 n'emyezi 5 Okay, naye engeri gy'oyogeramu oyinza olowooza nti obusiraamu obuluddemu okumanya okwo okugyawo amangu okulabika nti wenyigira mu bintu ebimu bwe biti ng'osobola obinnyonnyola abantu ate ne babeerako n'engeri emu gye basobola obitegeeramu. Bwe nasiramuka olw'okuba nali munene mu kyaki kati nasiramuka n'obulumi ku kyentegedde abantu banakitegeera bate kubanga bw'osiramuka booti abantu bakwata akinga be wali obeera nabo kati nga neebuuza ngenda kunnyonnyola ntya bano nenteekayo okwagala okwo n'okusaba Allah buli kaseera nentuulanga fajiri buli kumakya fajiri nenkwata ya saluna nensoma ne musomesa wange buli lunaku era nze okutuuka okufuna essomero nti ntandise byabadde bya mwaka guwedde ate nensomako emyezi 3 ate nenzirayo ewaka mu kyalo naye ng'ekyo ekitono kyemmanyi ebiseera ebisinga nkimaliddemu kuba nti weewaayo kuba obusiraamu osobola okwewaayo wadde nga togenze ku ssomero naye neweewaayo n'okozesa essimu yo bulungi n'oyita seekawo ku muzikiti buli swala n'akuyisaamu kati nze nagenda otuuka ku ssomero nga yasalina nagimalako omulundi ogwasooka kati wano we natandika okusoma ne bannange kati nali just nyanguliza atajjukira nga nina okwagala nga nze n'ekiro nsituka so nekinyamba nenyanguirizibwa ate Allah nansaasira nenantekeramu obwangu. Okay, like wetutunulira enewe ku bintu oba nebbanga lyomaze mu ddiini waliwo ebintu byoyogera nga obyogezesa maanyi bali abasiraamu abalala abatana bakusiramuka no abantu abali abatana bakusiramuka nga waliwo ebintu byoyogera ate ng'obakoona olowooza bakulaba mu tulo baki nga bagamba ono yakasiramuka bonga bo basobola okundaba obubi era ekifaananyi kiringa bw'ogamba nti President Museveni oyo president waffe tumwagala kakati katugeze nti aba alagidde ekiragiro nti bannange mwambale masiki olw'ensonga fulani ate ng'etaasa mmwe gwe nzaaze okugamba nti yambala masiki olw'okuba gw'oli mujeemu eri omupresidenti waffe gwe n'ojeema gw'ojja kundaba bubi naye nga tugenda okuwunzika ng'ennamula nze mutuufu kubanga ffenna tuwunzika tuli ku presidenti waffe era nga yatufuga kati kyekimu nti wano ku bya Katonda oli ajja kulaba bubi ng'oyogera era tosobola kola n'osiimisa bonna kubanza ebyafaayo mbisomyeko Yesu Kristo yayiganyizibwa naye nga talina buzibu ne bamulaba bubi abayigirizwa baabatemula ne babatta bonna baabalabanga bubi teriiyo nabbi teriiyo muntu yajjanga alina amazima ne bamulaba bulungi bonna naye waliwo ekibondo ekikufuna obulungi ne wabeerayo ekibondo ekikufuna obubi kati abantu abatanda bakusiramukanga bakulaba bubi nti obakoona oba tobakoona okuggyako omuntu waba yetegereza n'ategeera nti bayamba nze okutegeera kuba kino kibeerawo omuntu omujjukiza nti rivayisinga ebibuuzo binaatera otuuka gwakulabanga gwamulemeddeko naye ate oluvannyuma lw'ebibuuzo okutuuka singa tewamufaako atajja kunenya gaye kale gwe wasomanga tombuulirako mugane wankola bubi kati gwolemerako n'okikola wadde ng'akulaba bubi bagolowooza nti omuvuma naye mu maaso yalimanya either nga kimuyamba oba nga kiri too late naye ng'ekituufu kiri nti oba oyambaye. Okay, tukyali ku TV yaffe enungi naye nga tubakubiriza bambi mwongere okusubscribinga okukomentinga tusharinge n'okusharinga wano ku Dawa TV tewali gwe tusinga ate tewali gwe tuvuganya naye wabula naffe tugezaako okulabika nti ensonga zaffe zetukolako zigguka oba abantu basobola okulabika nti bazitegeera okusinziira mu mbeera yonna yonna ebeeriwo olunaku olwaleero mbagambye ndina omwami ono yagezezaako okulaba nti Vincent gwe mumanyi ennyo nga Vincent Segawa bambi atambulira mu layini y'obusiraamu ayiga eddiini era y'omu eyamuviirako okulabika nti abuyingira agambye yali DJ
yakola yatunda music buli kika kya music gwe kyomanyi yakikolako natunda yalinga ne video ngatunda mu library yalina library so embeera eyo yonna yabirimu yalina YouTube channels ez'enjawulo nga handlinga ne Facebook z'abantu oba n'ezimu eza Vincent Segawa waliko handle wa Vincent Segawa nga okolera bulungi nnyo era timu Vincent Segawa emmanyi nnyo era nga bw'oba onoonya Segawa nze nkwanguyira twakwatagana ne Segawa mwaka gwa 2013 madembuza era mwaka ki 2013 okumitinga Segawa era Allah yakiyisiza katugambe nti kyatandikira ku Walukagga nze mbeera Busoga kati Walukagga baali bazze ebugiri mu Kivulu kati nengenda nga bali ne bakazi bwe kapo n'abalala kati nengendayo mu Kivulu ne kamera kange kati nenkwata show nengende mabega nembalaga ne basiima enkeera ne bagamba tutambule ffenna ogenda otukwatireko n'ebirala bw'otusala ku sidi bw'otwa kuba bayimbi abaagala nnyo okweraba kakati bwe twatuukeyo mu maaso na Mayingo nga show tambule egenda na Mayingo Mbale nekomayo Kampala kati bwe twatuuke na Mayingo ate omuyimbi omulala ayitibwa Kazibweddewo kwe kwagala akole video ate nga nze nina kamera gyembadde mbakwatira kakamera katono bwe kati kakati ne tukwata video ng'eri kolabo ne Walukagga kati bwe nagikola nenyirira Walukagga nagisiima nagyeditingiranga Busya nga tuli Busya nenjimaliza nga tuli Mbale twagenda okuddayo Kampala ku kalenda ng'ewedde oluyimba olwali luyitibwa Essubi bwe Bugagga naye oluvannyuma lw'ekyo we natandika okubanga mfuna emikwano kubeera nze okutegeera Kampala nti yino njingidde gwali mwaka gwa 2012 awo ngamba wensinkana Walukagga 2012 naye okutegeera Kampala obulungi nti kati nyingidde Kampala era gwe mwaka ogwennyini ku show kakati ngenda okuyingira kutuwa eyo bwe ntuuka Kampala ate nensangayo Segawa ng'ate Segawa alina kye bayita obuntu bulamu kugenda mulabirawo n'ensiima Allah bw'ati bwe yakikola nti nasiimanye embeera ze kuba nze nayagalanga nnyo okutambula n'omuntu nga talina bogo talinayo malala talina ki sisobola gamba nti mwetowaza okutwalirawo sisobola gamba nti Walukagga alina amalala nedda sisobola kyogera wabula ono yanyanguyirako okusinga Walukagga kale n'olw'ensonga eyo kati awo wensinkanira Segawa nitubeera bamikwano nnyo alina n'oluyimba lwe yali anoonya okuddayo mu studio okulukendeza okulujja mu verses Segawa nsiima atya bwe twatuula naye nangamba n'oluyimba lwa audio naye lwalemererwa okuvaamu verses ezimu naye nagendayo ku studio ne bagamba project yayiika ninayo engeri yonna ne mugamba gwe bimpe nalina laptop nye nali ntambula naye nakwata oluyimba luli nendutema nga negendereza omusajja nansimirawo n'agamba kino sikirabanga funa akayumba pangisobere Kampala n'okole sente awo ne tutandika okwatagana okay kirabika nti buli omu mwayisingana gwe Segawa okumusingana it was 2013 Walukagga gwe wasooka oyisingana yakutuusa ku Segawa kati embeera eyo nga mwaka kaseera konna muzemu okusisinkana ddi Segawa kali akaseera nga kaliseewo akabanga bukyanga twasinkana 2013 tetuddangamu kuteŋŋana oba njogedde Luganda bulungi tetuddangamu kwawukana ne Segawa ekyatwawudde ne Segawa kwabadde kusiramuka kwange nenva mu music kyokka nga ye akyali muyimbi awo ne twawukana ne muganda nange sijja kusobola gumiikiriza bidongo ng'ate nasiramusa embeera musajja njagala kusaala navanga ntya muswala ng'eri wali okwata video ddala nja tuuka ntya mu video nga bawala beeyambula bakwata firimu ate mpakinga ekamera ngende muswala nga ndaba tebijja kukola ng'olina kusula ne mu bibaale eyo obeereyo video bakutwala ne ku mwenge ng'obeeranga gwatunda ekintu ate eddiini gy'olimu kyevumya kati nenjawukana naye nenzirayo mu kyalo nenzira ku bulimu bwange netandikayo akaduuka akatunda obuntuntu obwayalinga amasannyalaze kati netusigala twamalako ekiseera okuva 2019 paka 2020 nga tetwogera ku simu ng'awulira yatama omanyi engeri gye yakoma okunjagala gye yakoma okunkyawa nga mwabulidde aga musajja ono ne kino mbadde nsaba anti kati obuzibu n'obulala obuliwo mwe abasooseeyo mu kifo ekyokuwumbawumba message ennungi abatanaba kujja batweyungeko mwe mukuba anyway mukuba wale bagamba ayogera gamba nti okuba owumbawumba naye mwe temuwumbawumba ko yadde okuba owumbawumba naye gwe oba okuba okubira ddala naye ne bimutama lwaki bwe muba mutusooseeyo oba musooseeyo abamu temugezaako okukozesa ebigambo ebisobola obasikiriza nabo bajje kirabika ekyakwetamya Segawa akaseera ako wali omwogerera nnyo gw'oli mukafirizimanyi biki
mberaki nedda era bumubuuza ajja kugamba sina lunaku lwe namuvuma era nze ekyasinga okunkyaya ye oba ye okunkyawa nti twawukanye ye nga ye talaba nsonga nnene eri awo ate nze ndaba nnene nze ndaba nnene etasobola kuba tewaliwo kirala kyonna twali tukola bizinesi nti nja kusigala nga nsuubula wuwe kakati kiri kyogambye nti lwaki tukuba abantu waliwo ekigambo kyotuukako olw'okuba wokyogeredde omusiraamu akiwulira n'atali musiraamu akiwulira olina kyogera nti kiri haramu oli aleme kubanga waliyo ebintu by'osobola ogamba nti kati nsobola ogamba sawa zino nti kale sigaza obusiraamu bwo bw'oyimba naye nga situnuulidde buzibu obuli mu kuyimba nti mu kuyimba mulimu n'okukolera mu shirika ekifumugamba sigaza obusiraamu bwo bw'oyimba naye nga bw'osoma tomanya olimanya anti wano twogera kwatana bakusiramuka kati nga nze nayagala afumiitirize nti naye ddala kiki ekivaako omusajja ono okukola ki ebbanga lye maze okwawukana naye saali mulabe gyali saamuvumanga saakola ki naye nga bwabeerawo bwetaavu nti oba ki njogera naye mu buntu naye kino gye sikyali kyakumusenguka nti eri e Kampala ekimbeesaayo bidongo ate sibyagala ate sinabafuna kapita entuuze e Kampala nti gye nkolera ka bizinesi kange kati nga nina kuddayo mu kyalo kati twakola kye bayita distancing naye tewaliwo bukyayi nti si kyakwagala gw'oli mukafiiri gwe nasigala era kubeera omuntu asome omuntu alina okusikiriza banne talina kubeera nti gwe olumaze okulungama n'otegeera obusiraamu kati ovume buvumi abantu abo tetulina bavuma wabula tulina bategeeza nti bo balungi naye kye baliko kye kibi okay oddamu otya omusisinkana okulabika nti naye atola kyalo twali tutudde mu muzikiti nga nine seeka wange ansomesa ya Saruna nga mbeera mugamba nti kale olina ebigambo ebirungi omusajja ali Kampala nnuma ayitibwa Vincent Segawa musajja mulungi mukakamu ebbanga lyemaze naye mulungi bw'aba yeeyamye ekintu akituukiriza mukwata mpola yeetegereza kimu mugenda musoma ebintu bingi ku nsi naga muganda wange weetegereze kino tobigenda nga bino kati naye kalaabulako kimu kyakusiramuka naye kamukubire mubuuzeeko kwolwo namukubira essimu nga ndi mu muzikiti tutudde ba yali swala kisi kyajjukira naye ndowooza yali baada ya asiri bwe mbaseerabidde nemukubira essimu muganda wange naye ddira osiramuka kuba emabega nga sinamukubira essimu waliwo namukubira essimu nemugamba naye muganda wange obukatuliki ekyo kye tugamba nti bakatonda bali 3 si kituufu kyatandikibwayo emyaka 352 nga Yesu yagenda n'agamba mwe abasiraamu abatakola ki abatanakitegera kuba ye nze bwe nasiramuka ate yanyiigira nnyo okusinga nze bwe namutamwa butamwa nti yali music ye ate yanyiigira nnyo ng'alaba nze nyingidde kiddiini kakati emabega mwe nali njogera ku kya Trinity yansalirawo n'agamba ebyo tetubyogerako mwabaabula kati ku mulundi guno ate nemuddamu naye muganda wange lwaki tosiramuka n'agamba muganda wange nze ali nkugamba nti nze nalokose obulokole kyekituufu jangu nemuga kati nze nenkozesa obwongo bwange nemugamba ono okumupiikinga attention tutuule naye kaneefuula efala ngendeyo nti agenze kuntozesa obulokole era nemugamba nti tewali buzibu mbadde njagala onyinyonyoleko obulokole obwo nzije nga tamanyi era yeerabidde nti nze mbadde mu bulokole ng'ate ndi musomi wa bayibuli nnyo kakati nengenda ewuwe nga ngenze ansomesa obulokole bwe natuuka ewuwe namusanga alina bayibuli 2 ezakamuweebwa nga za Luganda nga za balokole era twanyumyanga ebigambo nga bwagenda ku kanisa bwakomawo ekyeggulo ng'agenda ku kanisa enansana nenemerako yantawaanya musajja oyo okukkiriza obusiraamu yatawaanya nnyo kakati nentandika omugamba nti kituufu byonyonde mbitegedde naye onokkiriza nange nkunyonyoleko kino ekirala nagamba tewali buzibu olw'okuba yali yanzigulira dde omutima amanyi kuba yali anzikirizaamu nti ndi mugezi kati nampa obudde netutandika okweyigiriza netuteekawo ebitabo 2 Qur'ani ne Bayibuli netutandika okunyumira byajja bitya mu nsi lwaki tebikwatagana tulina kukkiriza kitabo ki netutandika kamu ku kamu n'ayita mukyala we ne family netutuula netusoma omusajja yasalawo n'asiramuka mulundi gumu naye nga family tekkiriza kale bwe tutyo bwe twatandika naye tetwayawukanako naye okusiramuka kwe bagamba mbu waliwo akasente ke baali bamusuubizza era abantu abasinga tebakitwalanga mbu kintu kikulu nnyo ekya Vincent Segawa okusiramuka ensonga eno gyogerako oti obuzibu bwe tulina mu nsi nti buli lw'oyogera ku ekintu ekinene abantu abamu bakiraba nti tekisoboka okuggyako waliwo ensonga
kati ate mbutuufu buli kintu kijjanga waliwo ensonga era nange okusiramuka kwange waliwo ensonga naye ensonga eno obuzibu obuliwo nti oli omulala kijja mutwalira emyaka 10 ogitegeera olw'okuba abantu balaba ebyamaaso bye balabako bya duniya bya bakuwaza bakazi kuzaala kulaba sente kati omuntu abeera ateebereza mu bintu ebyo era nange bwe nasiramuka bye bimu bagamba gwe olina ddiru gy'obaza mu bawalabu simanyi oyagala kuwasa mukyala simanyi olina kale naye bagenda okukyewuunya nga n'omukyala yennyini gwe nayina mu bukatuliki muwala wa pasita ate kennyini gwe nnina mu busiraamu era nkyalina omukyalo kakati ne Ssegawa kye kimu mu kusiramuka era bamwogerera ne bamugamba yalina byabala naye nga olaba ennyonyi eyo buli jege eri Entebbe airport ng'egenda bweru omusajja eyasooka okulowooza okukola ennyonyi eyasooka okulowooza okukola ennyonyi gwe kubamu ekifaananyi ku lunaku lwe yafuna ekirowoozo ekyo nti nkoleyo oguntu nga gunene abantu bayingiremu n'amamotoka oba bayingiremu ne kago abantu nga 2 gubuuke guve wano gugende eri omuntu eyawulira nkakasa nti bamukuba oluyi eyali okumpi nze nina okukkiriza era naawe kakasa nti bayinza okuba bamukuba oluyi lwaki oyogera ebitasoboka lwaki onagamba tebisoboka olw'ensonga mu bwongo bwe tekiriimu paka ku mulembe guli ogenda otuukawo nga kati ennyonyi ziri mu bbanga n'alaba nti kisobose ekitasoboka kati n'abuuza ye kati kijja kitya ne bamunnyonnyola gaasi ennyonyi n'esindika n'ekwata empewo n'ebibeerawo agaye kakati na kino bwe kityo bwe kiri nti gwe okusiramuka n'ogenda mu busiraamu ng'ate abantu batunulira obusiraamu si kyekiri awo omuntu kyegoma nti bagaba sente bagagga wabula omuntu amala abeera yeebuuza kiki ekyaviiriddeko omuntu ono okusiramuka kuba ensonga eba emususeeko ku kutegeera kwe awo eŋŋambira nti singa ensonga yonna ebeerawo nga gwe togitegedde oba tetudde mu mutwe tekitegeeza nti tesoboka oba si ntuufu kati Ssegawa naye mu kusiramuka kyalumya abantu omutwe babo kankugambeko n'ekintu kitono nnyo nga tonagenda ku kirala obulokole oba kangamba obukulisaayo bubeesinga nnyo foundation y'okusomesa ku bintu ebyensi wano era kyova olaba nti mu kanisa tugamba nti bagambanga nti yimusa passport yo tukusabira omwaka guno abebibuuzo mukyala we yanobaaji beetolera nnyo percentage 70 sina 70 80% batambulira nnyo ku kulongoosa ebiri ku duniya naye okukujjukiza amagombe n'okufa Allah wakulinze kikino weetegereze wano bwino no ebyo tebabigenda munnyo era so mubuuza obulamu obuliwo oluvannyuma lw'okufa ng'amanyi kimu kuzuukira naye nga tamanyi nti wano waliwo tournament waliwo okubonerezebwa waliwo okwanirizibwa waliwo okukola ki waliwo okubeerawo bo irimu eyewaleyo tebamanyi kati omuntu olw'okuba biri tabimanyi yeebuuza omuntu lwaki yasiramuuse ng'ate no mulokole tusomesa abantu okugaggawala okubeera obulungi tuli bulungi tuwaayo tuzina twagalana okitegeera kati kimuzibuwalako ne kizitowa kyova olaba nti bayiiya ne bagamba wandibaawo kino wandibaawo naye nkulayirira Allah nze Ssegawa okutola shahada twali fekka mu nyumba ye bwe yatola shahada luvannyuma neemutwalako twali tugenze mu tawuni neemutwalako ku masijidi eri kumpi n'enamayiba paaka awo ne tusaalirayoko neyeyanjulako eri abasiraamu naye okugamba nti Ssegawa afunye omuntu nti alina kyamuwa yali Shania Kigozi nga ye kennyini Shania yanoonya Ssegawa so si Ssegawa ng'agenze wa Shania kunoonya buyambi wabula yali Shania nga yaposti nze n'agamba Ssegawa amunoonya nina ekirabo kye mu kusisinkana Ssegawa Shania kwe kutegeera obulamu Ssegawa mwali kati Shania n'amuwaayo ku kanzu n'enkofiira n'akawoowo n'okumwako n'olugoye olw'omukyala n'amusuubiza omutwala ku ssomero naye tewaaliwo ddiiru yonna nti bugagga nti baki okay fedvaye tumanyi lwaki kuba emboozi yo gyetandikidde eri olaga nti gwe nga wakayingira obusiraamu wagezaako okugyayo ebintu bye byonna ku YouTube ne Facebook ne ebikwatagana ne social media lwaki naawe mu kusiramuka nkiwago wagamba Vincent ajye ebintu bye lwaki osooka omuwa endowooza eyo sinze namugamba era bw'omubuuza asobola okwanukula byambuuza ekibuuzo twali nzijukira twali oba mu taxi nga tugenda side bayitayo nerabidde erinnya subhanallah naye nga ku kkubo eri Hoima naye twali mu taxi nambuuza kati obusiraamu bwogera butya ku kuyimba nze namusaamugamba kuba bw'oba okola ku muntu daawa asiramuke nga tanasiramuka oba nga yakasiramuka tosobola mupika byonna omutwala step by step ngera bwolaba ebyafaayo by'omu busiraamu nti omwenge gwali gunywebwa n'atandika mpola mpola Allah gamba nti temujjanga nga mutamidde luvannyuma n'agamba bwekiti oluvannyuma n'agamba kati haramu temukkirize wantu ne bayiwa omwenge kati nze omunafuna ekyafaayo nti bw'oba oziyiza ekintu okireeta mpola
mu step by step kati Segawa samugamba konti music mubi wabula ye yanemerako ngambuuza kuba yali alina ennyimba nnyingi ze yali afulumiza yali awandisa oluyimba nga lukwatagana ku bya boda yali awandisa oluyimba nga lukwatagana ku bya covid yali awandisa oluyimba nga lukwatagana ku mbeera z'abantu yali awandisa oluyimba olulala nga luli ku byabafumbo zonna nga ziri mu studio waliwo n'olulala lwe yali amaze okukola fayino nga luli ku simu naye nga ampanga mpulirizamu naye nga neekaka mpuliriza nsobole omupikinga attention naye saamulagirako nti bijjeeyo wabula bwe yambuuza namugamba nti olulala nja kunyumiza ebyo si byakasaawa zino olw'okuba ye alina yafuna imaani mulundi ogwo n'agamba mbulira ekituufu kati nze kyenakola kwe kukwata omusomo wali omusomo gwa music haram gwa Sheikh Adam Senjala mbaserabidde erinnya nayina audio yagwo nengumuteekera ku kaledio kemukopa akaledio ka Delight Solar nemuteekeramu nti bwoba oyagala ku bya music gwe wuliriza omusomo ogwo nze nenzira ku mabbali bwe yawuliriza ye kennyini namulaba ng'asiimula nnyimba kati ate weragambiranga Segawa ebintu byakola ayinza okuba tabitege nga bimutwala speed anaamalako nabyo gwe kuba waliwo abasiraamu bangi abakyasigadde mu kuyimba yadde nga abakyasigadde mu kuyimba yadde embeera yonna yonna gyeri tebajjangayo YouTube channel zaabwe Facebook bakyaliko ne ku Twitter social media platforms zonna bakyaliko naye kati gwe ovaayo otya obulamu bw'ensi n'obusiibula anyway sigamba buvaayo completely naye notakozesa ku bintu oluusi ebisobola otambuza day to day business nga amasimu kuba ezimu ku social platforms abaliyo basobola ozikolerako business naye takyaliyo yadde nga balaba kirabika eriyo omusiraamu amutwala speed Segawa okumanya nze yaneewuunyisa ate n'ansinga n'okunsinga nze kennyini Segawa yagenda okusiramuka nga nkyalina ne libraries endala zenkyalina kati ate kuye nze kwe nayigira neŋŋamba naye mu butuufu ekibi olina kukita lumu nze mu kusiramula Segawa oba mu kubumbuulira asiramuke nze omu ku bantu abaali bakakasa 10 ku 10 nti Segawa tasobola kuleka music era nga mpulira sagala bikoonako nga nkimanyi nti wenkolerako ku music tajja kusiramuka naye Segawa ssebo yesi jjukira nze bwe namala okusiramuka yambuuzanga bwe yamala okutola shahada yambuuzanga ebibuuzo nti naye gwe ojja otya okutegeera bino ne mugamba nti Qur'an ya Luganda nangamba nange jimpe nagenda ninzire mu kyalo nenfuna karedi ako aka Delight Solar nenkamuteekeramu Qur'an ya Sulaiman kati ojengambe n'emisomo emirala natandika ogiwuliriza ye kennyini nalabirangawo nga nkubira esimu nti muganda wange ekikwatagana n'ebidongo mbijjawo ne mugamba nedda bitukwata empola n'agamba gwe tomanyi kiri mu mutima gwange nze nanoonya dda ekituufu nga kikyambuze nali nkyasinza bifaananyi avayo nagenda mu bulokole kati ku bintu byentegedde mu Qur'ani esaidi eri mu bulokole banaye bansonyiwa abalokole esaidi eri mu bulokole nze ndaba tunoonyayo masanyu na kuzina na kumanyagana na kuceeza naye nga Yesu yesomesa tetubirambika bulungi kakati n'agamba nze nakyuse lumu saagala naye mugamba kwata n'agamba naye tewali era teyafunayo musiraamu nti amutuulirira n'amukaka tyoba n'amuteekako embeera wabula ye Segawa ye muntu nze gwenzikiririzaamu nti bw'aba wakukolera kintu agamba nti nja kikola bw'aba wakukkiriza kintu akikiriza kyonna bw'aba taakola ekintu agamba sijja kikola kati mu mbeera eyo era mu kusalawo asalawo mulundi gumu yete yemolera ku kintu nti akyagala tirakyagala okyali ku Dawa TV Uganda mbakubiriza mwena mwongere okusharinga mwongere okukomentinga musubscribinge ku YouTube channel yaffe oyinza okugenda ku mutimbagano gwa YouTube nononyamu The Dawa TV Uganda ojja kuba nga otulaba bulungi naye waliwo ekintu ekiri wano kye tutanabategeera abamu omwami Gwendina tujjukire agambye yali DJ yali music producer editor byonna n'abita waliwo ensonga enkulu gy'olina otuulanga wansi ofumintirizeemu then ojja kulabika nti okola ekintu ekituufu yakikola lwakuba yali akyagala so naawe waliwo embeera gy'oyinza otuula wansi n'ogirowoozaako Omukama Katonda ate n'akulaba mu ngeri endala okusinziira ku biki by'oyagala na biki by'oyagala okukola ffe ku Dawa TV twewaayo otuusa ensonga zonna ku bantu kuba tewali gwe tusinga ate tewali gwe tuvuganya naye so mukama wange ekintu waliwo embeera eno yo naye nga siri mukama tewali buzibu muganda wange waliwo embeera ezze nti abasiraamu abamu batandise okutya balaba abasiraamu abapya nakayimba kankirete bwe nti waliwo embeera
etandise okulabika nti ejja olw'eno ensonga nti omukulu Vincent Segawa yasiramuka emabegakaawo tulabye nti baabakwata ne batwalibwako mu bifo eby'enjawulo. Olowooza kino tekiteekawo kutya mu basiraamu abapya abaagala okusiramuka? Nze kennyini kamwe koogera nali nti obusiraamu nga mbutya ku byendabyeko ku mawulire ku TV wayino ne clips ze twafunanga ng'omusajja agamba Allahu Akbar n'asala omutwe gw'omuntu. Era nga tumanyi bulungi nti era ekyo mukinjulirako bujulizi nti ebuwalabu ze zimu ku zimu ensi abasajja abawalabu be bantu abamu ku bantu mu nsi abakyasinze okubeera abazibu okukolagana nabo. Ng'ojjewo kye bayita obusiraamu kuba obusiraamu n'obuwalabu byanjawulo. Kati njogera ku bantu nga bo ng'ebitonde. Naye nze nalina okutya kw'amaanyi wabula nafuna kye bayita okutegeera mu mutwe gwange nti waliwo enjawulo y'obulokole n'omulokole, waliwo enjawulo y'obusiraamu n'omusiraamu, waliwo enjawulo y'Obuganda n'Omuganda. Nti Omuganda asobola okukola ekintu ng'Obuganda si kye bugamba, omulokole asobola okukola ekintu ng'obulokole si kye busomesa, omusiraamu asobola okukola ekintu ng'obusiraamu si kye busomesa. Kati ekyo kyantwalira omutawaana ne ntandika okusika obusiraamu kyeki nenva ku kye bayita abasiraamu. Kubanga ekirungi kyeranga naye okiteekamu ssente okukiranga ate ekibi kigenda kyokka. Ku mawulire naawe onjulira. Singa omuntu yeeyambula bwereere oba n'agamba nti neeyambudde oba omusajja abadde mupi n'ayonoonaawo ku kkubo gaba mawulire, naye ate singa ajja n'ayamba ate abannamawulire baagala asooka abasasule. Kakati ekintu ekirungi kizikira ate ekibi kitumbuka. Kati abasiraamu abalungi mwebali naye tosobola kuzuula mangu waali kubanga babeera bakakkamu, tebeeranga bw'akola ekintu kyakikolanga, katugeze yayamba mugerwa teeranga. Naye omubi ensi yonna evaayo n'etunuuza mwoyo kamera. Kati nze nakimanya nti obusiraamu buno media ye bwonoona nga sinaba kusiramuka. Bwe natandika okusoma obusiraamu ngenda okulaba kati okugeza nga mu Qur'ani mu sura ey'okutaano aya ya 32 Katonda agaana okutta omuntu, era bw'otta omuntu omu ofuna empeera ey'okutta abantu bonna mu nsi yonna. Ate bw'otaasa omwoyo gw'omuntu omu okufa obeera nga ataasiza abantu ensi yonna. Sura ya 5 aya 32. Kakati ntandika okwetegereza kuba ebyo nabiwuliranga mu irimu mu Qur'ani enzivunule ne ngamba obusiraamu kirala n'omusiraamu naye muntu akendera n'akola ekintu oba oliawo bwe nsanga ng'omusiraamu nga alina akawala akakwana bakola obwenzi awo sikitwalanga nti busiraamu bwe bumutumye ngende nsome nga ntegeere obusiraamu bumugamba ki ku nsonga eyo ntegeere mulamule. Kakati nze kituufu abantu babeerawo n'okutya okwo, naye okutya okwo okubeerawo ku sayidi y'obusiraamu abantu abakyamu be bakwata evvu ne basiiga ku kisenge ky'obusiraamu buno. Kati ono ow'ebweru atakiraba muli munda yalaba kino ekivu ekiri wano ekiddugavu n'akyawa kiri ekiri munda, naye nze naawaguza n'engenda munda n'endaba nga obusiraamu tebulina buzibu. Era nagenda okulaba nga is the best religion in the world, okuggyako ababi abalisiiga obubi bwalyo. Naye era nze mbagamba nti obeera omubi ng'osiga obusiraamu obukyayi kasita ojja kusisinkana omutonzi wo. Okay. Emboozi zino ze tubaleetera naawe ogiwulira. Oba osazeewo okugiwa akadde obeerako ebitonotono oba ebimu by'osobola okulabika nti ogiyigamu. Anyway, tutunuulira omukulu Vincent yagenda ku ssomero. Ku ssomero basasula kibeera kitya okusobola okulabika nti bayiga? Basasula bamalayo bbanga ki okulabika nti bavaayo ate okola ebintu byabwe? Essomero eryo eriyitibwa Markaz Hafidh Ibn Hajari Orphanage Center. Somero terina fuuka na kigambo, somero likyalinga bwolaba home care. Naye nga lirabirira bamulekwa, kyova olaba era abaliyo si bangi. Bamulekwa abaliyo ffe twafuna bufunyika chance. Kugambye nti bwe twatuuka mu maaso ga Shania Kigozi ne tumwogerako naye n'atuwa offer nti mukkiriza mbatwale ku home care ey'abasiraamu naye ng'erimu bamulekwa abaana abato be baliyo munagumikiriza musome nabo. Ffe ne tukkiriza. Kati eri twatuukayo ng'abakulu naye nga jesi bo balabirira abaana bamulekwa. Era ekyokukirifuula essomero nti ligettemu n'amasomo amalala kijja kujja inshallah. Kakati wali obuyambi buva mu baganda baffe ab'ebbombo mu tawuni, mulimu ababeera e Kampala, mulimu n'abasiraamu ffe tulabirawo ng'omuntu aleese ekintu. Kati waliwo lwe bapostinga akantu bamulekwa bali egindi eno muyambeko, abantu ne beekuŋŋanya ne beekolamu omuntu ne basondasondanga akasente emitwalo 2 ne basindika ne tugula akawunga bwe bityo. Tewaliwo kugamba nti oba batusasula okusoma nti bakola kife, twakola kye bayita okwerekereza ne batuwa ne chance nti omuntu okusoma ewaka addayo olubudde bw'ayagala. Kuba okusoma obusiraamu kwe tusoma tekulinga bw'olaba nga bwe basoma bino ebya bulijjo ebyataamu
nti bwogende notaamu kati ate ebibuuzo fe obusiraamu osoma kutegeera kyotegedde kitegeeza nti essaawa yonna ng'ogenze teriyo kye bakubanja nti ate wano tewakijjuzaawo nti ate taamu eweddeko tomaliriza sirabaasi fe tusoma kye bayita okutegeera Katonda kyayagala okole kakati abaana abo be bali mu kubakolera enteekateeka ey'okusomanga byonna naye ffe ng'abakulu ke babeere baana omwana waayagalidde okugenda bwabwe wadde abazadde bagijja ne bakola ki ne babalaba ne babakima ne bakola ki nze kati nze nganze okugeza nganze ninayo ka business akatonotono akabeezaawo famire yange wadde nga sike kalina kapito kiri awo naye nga nfunamu 10 naye wenjagalidde okugenda ngenda ningenda e Kampala nensuubula nenteeka ku taxi nebigenda oba nengenda nendaba mukyala wiiki namba nga tewali nakubidde simu nti ng'oluddeyo kati tuyina eddembe ate n'obuyambi tubufuna mu banaffe nange kennyini ng'omuntu wemba nkwasizayo kenkwasiza nga nzija nkawasekaasi twerwanako feka emboozi yo ndaba erina kyesobola okyusa ku ggwanga Uganda awamu n'abantu oluusi abatulaba mbadde nsaba tujja kufuna mu part 2 oweeyoko bano abatulaba obugambo bwe obusembayo walayi Allah tukkirize nti tukusinkana omulundi omulala tubeereko n'ebigambo ebimu bye twogera kuba nkuwulidde emyaka 2 gye wakamala mu ddiini ekirotto kyo kyamaanyi eyo mu maaso tusiibule shefu ngamba siibula ngenda kwogera ebigambo bitono nnyo nti ebigambo byange ebisiibula era bikoola abantu kutegeera kye baliko nti gw'okugamba nti bwe tugamba nti eno tuli ku Dawa TV Uganda gwe nogamba nzi siri musiraamu kituufu toli musiraamu naye nina ekigambo kye njagala otwale obusiraamu nga tubutadde ku mabbali buli muntu ayina engeri gy'alabamu era abantu batera kyogera muleke kaka abantu kusiramuka tetukaka Allah atugaana ekyo musulu 2:256 temukaka abantu kusiramuka naye ekyo kyolimu abamu batera nnyo kyogera nti mwe muleke kutumalako mirembe buli omu ayina emirembe gye mu ekyo kyali mu buli omu ali walabira omusana era mundeke mu bulokole bwange nze bwe mpulira emirembe mundeke mu katoliki bwange bwe mpulira emirembe muganda wange nkugamba nti okuwulira emirembe si kye kikulu kuba n'omusiyazi naye gyali awulira mirembe omunyi w'enjaga nakigambye naye gyali awuliramu mirembe naye abaffe tubuuza nti ekyo kyoliko kyowuliramu emirembe kituufu omusajja atemula abantu n'abatta n'abasalako emitwe n'agitunda agitunda oba Congo oba China oba Japan oba Ethiopia oba Kenya oba Tanzania oba mu nsi ndala zonna naye nga ye bizinesi ye mwasomesa n'abaana mweyazimbire mwanyiririra olw'okuba mwawulira emirembe era kyajjamu riziki tugambe nti agende mu maaso n'okutta abantu tugamba nti nedda kakati we bugambo bwange bwensibirira abasigaddeyo nti wadde oli mu ddiini gy'owuliramu emirembe era gwe gy'oyagala muganda wange ekyo ky'olimu bakutomeza butomeza ekituufu kiri nti gwe tulwanira yaani ye Katonda gwe Katonda yakugambako mu ddiini gy'olimu nti ntuufu Sheikh Kiti atera tugamba nti epuloti emu ebeereko endagaano musanvu zonna ntuufu nze nange enyongerezako ekigambo ekigamba nti teziba ntuufu n'eki kye tukola okutegeera tukuŋŋaŋanya abantu ab'oku kyalo abano abagamba nti baazigula bano abagamba nti baagula puloti eyo bano abagamba nti yagundi bachairman tubakuŋŋaanya n'abantu okukyalo bonna n'abakulu mu gavumenti ne tubaleeta neyatundawo eyasooka otunda puloti eyo eyali nannyiniyo nga bano bonna musanvu tebanabaawo abaffe ani gwe tubuuza ekibuuzo ekisembayo n'atugamba nti eyo puloti yagundi era ansa butereevu ebeera ntubuuza nnyini kibanja ekyo nga tekinatundibwa kudda mu mikono gy'abano abakaayana kakati tukayanira ku by'amadiini naye nga Katonda tavangawo waali abaffe gwe tubuuza gwe nga gwe Katonda oyogera ki kituufu tulina ebitabo bingi ku nsi kuno bikireminga okubeera ebya Katonda gwe nga Katonda ki kyotugamba ekisembayo eddiini entuufu n'omulyango omutuufu naki kye tulina okukola maliriza ne aya zino Allah atugamba mu sura ey'okutaano aya 3 obusiraamu yeddiini gye mbasiimidde esura ey'okusatu aya 19 inna ddiina inda Allahi al-Islam eddiini mu maaso ge yakkiriza busiraamu n'atugamba mu sura ey'okusatu aya 85 yagamba nti waman yabtaghi ghayra al-islaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin omuntu agenda okufa nga si musiraamu agenda kubeera muloosi agenda kubeera nga ebyo byaleese tebikkirizibwa n'atugamba mu sura ey'okusatu aya 12 n'agamba nti ya ayuha alladhina amanu ttaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun abange mu abakkiriza oyinamu obukkiriza okkiriza Katonda oyagala akuwejjana oyagala mutye Katonda mu muzima gw'okumutya era ogezangako okufa
katoli musiramu natugamba mu sura ya 15 surati al-Hijr aya sura ya 15 aya ya 2 nagamba nti rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin kyaddaaki bajja kwegomba aba abasajja abagana okukkiriza Allah nti singa twali basiramu malirizayo ne aya Allah era still natugamba mu surati Saf sura ya 6 aya ya 9 Allah natugamba nti walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Allah yagamba nti ye yatuma omubaka we bilhuda n'obulungamu wa dinil haqqi ne dini ya mazima ekyo kyengamba ne dini ya mazima liyudhhirahu agende aberenga agisomesa nga gisukulumya ajolesa okusinga amadini gonna ala dini kulli okusinga amadini amalala gonna walau karihal mushrikin wadenga gwagata katona n'ebintu ebiralo okitamwa obusiramu bwe omugana ebyo bigambo byenkusibirira nti toli musiramu siramuka omale ebbanja eryo kuba katonda lya kubanja otuke munsi otuke mu jjana otuke gyali ku yaumul qiyama kunaku lw'enkomerero mu magombaawo ng'oleese kyayagala ng'era bwe tugamba nti government ya Uganda tojja kuseba okuva wano otandika okusoma by'oyagala nga ggwe mu mutwe gwo oyina kakasanga kyosoma kiri ku silabasi ya UNEB ekyokubiri ekisooka nga tonaba kutandika kusoma oyina kwewandiika n'oregisteringa mu UNEB ne bakumanya nti omuyizi gyali egindi n'akafaananyi ke kano ekyokubiri n'osoma silabasi yennyini gye baateekawo singa ogaana okwewandiisa oba n'ogaana okusoma kye baaleeta kitegeeza muganda wange ogenda kwonoona amagezi g'amangi n'okufaayo naye nga byosoma bya Kenya ogenda okutuuka ku bibuuzo bye wasoma si bye baliise registeryo n'abagenda otula ebibuuzo toliimu kakati tetusobola kubeera pankito bwe tutyo ku nsi nga katonda ye yateekawo nti gere buli muntu anoonye kyayagala buli muntu katonda y'omwoyo bali banywa mwenge tabafaako bali togeza n'onywa mwenge bali embizi bali togeza n'olya mbizi bali bazine bano temuzina tekisoboka kakati mpumbabumba nga ngamba nti munoonyereze nnyo musiramuke okusiramuka kye kigenda okutuusa mu maaso g'omutonzi wo nga yakusiima subhanakallahumma bihamdika saba Allah basasiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, bwetutyo bwetubadde ku Dawa TV Uganda naye nga tukutegeeza omukama katonda waba akuwadde amagezi nga oyina engeri gy'osobola ogagabanamu ne banno kyoba okola kubanga kiri kyokka ky'osobola okulabika nti oyambako omuntu munno. Wano ku Dawa TV tubakubiriza mwenna okwongera okulikinga okusharinga okukomentinga naye nkutegeeza nti tetulina gwe tusinga era tetulina gwe tuvuganya tukola bukozi naffe okulabika nti tubeerako n'etoffaali etugatta ku ggwanga Uganda tujja okusingana olunaku olundi nga omukama ayagadde nze Medi Mentor wano ku Dawa TV Uganda.